Taata, akasutukira. Kaleke ye bweru nze bwe mba nsimbudde mba nsimbudde. N'olutwano Eh? n'olutano nyo ta n'olutwano nyo okuddayo siwali kuddayo. No returning. Eh, siddayo. Eh, Mukulu. gwe Taata Kimbo, eh, mubadde n'abakyala. muli mu lugendo. Eh, tuli mu lugendo ate kutawaana kyo twakuwa Kati naawe akalulu. mwetegese. Ne tukugamba otuzungirengako buli Ye lunaku. Kimbowa. Enguzi gy'oli olulya ggwe kukwala sooko kyokka twakuteekamu obwesige bakyala ffe ne basiba nga bakusimba mugongo naye twali kalungi ke tukufunyemu n'abakyala dde naako okujjako onyirira obunyirizi yadde ogamuno kangende buli musajja muweeyo olukyala lumu lumu ogenda kugwako ogenda kugwerera Naye taata, walwadde okuba gwekuba mutima noga kangende ndabe naye n'abakyala watutaba twali kalungi ke tukufunyemu Kati- kasabuni ke mwatuwa ke kasemba oli kutiriba butiriba Era byonna oyongera byonna kunyirira byonna by'oyiga obyogera. Ah, ah, n'abakyala mulabawo Kaakati nno olwaleero nno ebintu ate bano ate bano Anti Eh. ensonga Mun- ezindeese. Eh! Eh, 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 oh, eh, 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 bangi Ensonga ezindeese taata Kimbowa. Eh, eh, Omwami ono yantuukiridde ewaka eh, n'ajja ne mukyala we ono eh, n'abagamba mujje wano. N'agamba. Nti wa mukyala we kakiiti namukwata ne kakiiti. Ngaze ngaba shiiti shiiti nze nsobola okugaba shiiti Akabaluwa. shiiti bagamba kibi Eh, Akabaluwa. akabaluwa ka nze nkwate nkabe Taata Kimbo, Eh, akabaluwa kano eh, ebigambo ebirimu byonna eh. biraga nti gwe wakawa omukyala ono. Nze si ye yakampa. Badi sooka olindeko kati Si ye yakampa Ah, konna eh, abakyala nze. Omwami ono yaŋŋambye Nga ssebo tewaŋŋambye nti nno omwami wakwata ne mukyala wa kakiiti kano. Kakiiti nakakwata naye. Taata Kimbo Olaba wa- mukwano omukwano balabe baga Ng'ani akawandi Nga bagamba nti Taata Kimbo nga bagamba muno Ye yakamuwandiikira. nga nze muno nakuwandiikira akagundi Gwe wakamuwa. Eno ensi eragawa. Kalimu ng'omukwano. Ensi eno eragawa yesu bw'aladda mugenda mugamba mutya mu mugenda gamba mutya yesu Taata Kimbo. Mukwano si bye byo. Akabaluwa kaakano kagamba nze nze mukwano baby sweet nkwagala nnyo nze taata Kimbowa nakwagala dda era mbadde nsaba twesisinkane wali mu kaaloogi ka Nabisere emmanga. Ani taata Kimbowa wano omulala? Ati yenze naye ekinkayanya kwe kumpayiriza lwaki mumpayiriza muno nawandiika akabaluwa tekigenda okunzijako wayo nze ndi musajja mukulu nze ndi musajja n'abakyala n'abakyala ebbanga lyondabidde wano tetuganye kali naye emisango sanga sinajja ku kyalo kano nattayo abantu nga basatu ate ekyo ekyo nemmala emize nagimala dda dda nagimala nagimala naguno gwe banegenda okweyigiriza ogwokutandika okusera nagwo nengusazaamu nasigaza kuvuma buli gwe nsanze mu kkubo naye nga ekyo era alaba baba bamaze kuntankula Kati naye taata Kimbowa, okumpayiriza lwaki ogenda oyagala okumpayiriza. bakaabasajja? Ate kiriwo ekiraga nga olwaleero Kaakano akabaluwa wakawandiika. kati kimbo Kimbowa naawe! n'abakyala olwaleero wamma nakamati wuliriza wuliriza n'abakyala kuliza bulungi njagala okakasa obulimba bw'oyo omusajja oyo omusajja oyo yaneetika natandisa n'okumpayiriza yaneetika natandisa n'okumpayiriza okiwulira Simuwandiikangako muzeeyi. Kati Kati kambuuze. wuliriza Kati sooka osirikeko mbuuze. Ono ono omwami Yes. ye yakaleeta bulungi n'akawa ono mukyala. Ye yakamuwa. Watulaba, yakamuwa. Nze watulaba. nakasoma, Yuluku- n'abakyala yulukubi okalabye. yulukubi N'abakyala okalabye ebigambo ebimu N'abakyala. nange byennyini. Leka nkubuulire wamma Ebyo. otegere bulungi Tebeewakana, akabaluwa tebeewakana. si nze yakawandiika Ani yakawa? akabaluwa yakawandiika ye kimbi nze naye sisobola kuwandiika neŋŋamba ono kati nze abakyala nze nali nsomyeko wabula ebigambo nze Nange yabyogeranga baŋŋamba Buganda. Ono Kimbowa abimpandiikira. Kati lwaki ampayiriza muze yawandiikira mukazi we akabaluwa Kimbowa. Owandiika akabaluwa n'okawa omukyala w'oli. Nga nze Oyinza amugamba. obwenzi ku myaka gino emeka? Olwenda leka nkunnyonnyole n'abakyala kano akakyala nze akakwana myaka tugenda mu egi mu ebiri wabula ebigambo si nze yabiwandiise Ono kyempakana nze sinnawandiika ono si mukwana bukwanyi kuzaala kwe kukyagaanyi Bulijjo gwe okwana omuwala ate nkusoze kugamba nga weewakana okwana mukazi wange nkugamba. Bade ate n'abakwano abakyala mugonjole amateeka temubanja amateeka mu ngalo bwena mubanja amateeka Ye yawandiika ebbaluwa. Kandeete abasirikale bakutwale. Lwaki owandiikira kitaawo amabaluwa? Ndakugamba atya? Ndakugamba Bwe nabadde kwali tusiru.